Dini wa Lutikko Emirembe Kadondi Benon Kichiyonga yayambibwa ku Reverend ab'enjawulo babatiza abaana abawerera ddala 17 n'akubiriza abazadde okuzza obulungi abaana baabwe mu mpisa ez'eddiini. Bakulire nga batya Katonda nga bajjukira ennaku zonna ng'okubatiza kitulaga ne twatula okugoberera omulamuzi waffe Kristo nga bwe yakola n'okufaananga ye nga bwe yafa n'azuukira ne tukulafu bwe tunafa abatizibwa ne tukwerera okufa ey'ekibi n'okuzuukira obutuukirivu ne tufissa bulijjo okwegomba kafuka olukumi olusana. Kityo agambye nti buvunaanyizibwa buli muzadde okulaba ng'omwana akula bulungi ssaako okutuukiriza ebyo ekkanisa bye bagamba. Bakulize mu butukufu bwa Katonda, baleete mu kkanisa Sunday school gye ziri, abaana basobole okukula nga batekeraga ate nabo abayima mufube okulaba nti abaana abo bakubiriza basobole okumanya abateeka okumanya nga bakula n'okutuukira kunaku lwennyini okusibaako emikono. Tubaagaliza kisa kya Katonda abulabirira abaana, tubasabira bafune emikisa ensi yatabuka dda emitakufu, naye abaana abo bagere mu kisa kya Katonda bayite mu nsi efaanana bw'etyo nga balina ekisa kya Katonda. Ku baana abatiziddwa mbaddemu nabo mu MD Pro Segawa okuli Fredrick Kipalama Segawa ne Benjamin Batwirinde Segawa. Segawa abadde n'ab'enju ye alaze essanyu lingi olw'abaana be okutuuka ku mmezi ya Mukama. Twasalawo ne munnange ne tubabatiriza wano kubanga nange we nasizibwako emikono ate nga waliwo mukoddumi wange muyimbi mu kwaya ya wano, n'olwekyo ne tutegeka nti tubabatirize ku Lutikko Emirembe. Mu balala mbaddemu abaana b'amasomero okuli Mazzi Vanessa eyakutula P7 era nga bo ne bakadde be boogeddeko ne Bukedde TV ku ssanyu lye bafunye. Bulungi nga bambatiza era mbaddemu P7 nsubira nja kukola bulungi. Tekyewuunyisa okuba nti aluddewo okubatizibwa olw'ensonga nti tubadde tusoma eddiini za mirundi ebiri, ng'asoma eddiini gy'abadde mu ssomero gy'ali nayo ng'ate yeegomba eyange ensoma kubanga tatawe mu Katuliki, then nembeera nga nsinziza amaanyi essanyu lye nnina ery'amaanyi kusinza maanyi nembeera nga mpangudde Mazzi n'abeera nga ajwenyinga eddiini gy'ensoma. Ate okuva ku kkanisa St Stephen Erungujja, Reverend Colonel Nelson Kaweesa abatiza abaana basoba 20 ku lunaku abakristo b'ekkanisa eno kwe bakuliza olunaku lw'omuliza w'ekkanisa yaabwe. Bw'abadde yaabuulira Kaweesa asibye abakristaayo okulekerawo okwemugunya kw'ekibaba bafunye nti kuba obutasiima tebutandisa ebiseera bino wabula kyaliwo okuva edda. Era nabakiragyeko ntale ekibaddewo wabeerewo okukayana mugawo byange lwaki mubifissa, lwaki wamba mujumba, lwaki wamba mukifaakyo, nawo ekyo kyaliwo. Abatume mulimu gwabwe ne gubakaluubirira, abatume 12 ne gubakaluubirira nnyo, baba bali mu kusaba bano nga bakonkona ate baba ne batusifisiza babuliddeko ekintu gundi, babuliddeko ebijanjalo byonna ne bagenda byonna ne mwagambye batuwe ne batuwadde ffe akawunga ke mwagambye batuwe ffe ne batuwadde ne sukaali bamufunyaddeko. Abatume ne bakaluubirwa bagenda tukole kitya? Mukusaba kwe kumwa abakristo ebajagulizaako omubulizi w'ekkanisa eno Beth Lwasa Center olw'okumaliriza emisomo gye gy'abaddeko ensangi zino. Banyo mbulamu bwange era ndwenyumirizaamu kubanga tuzuukusizza essuubi lyange eryali libuze obulamu bwange. Naddala bwe nfunye diploma era bwe nneebazizza bwe nafuna diploma okuva ekyambogo mu Community Based Habitation okudduukira okukulaakulanya ebitundu n'okudaabuza abantu mu by'omwoyo ne mu by'omubiri. Ssemakula bambala zaabwe ne Bwega Ibrahim be bakusakidde gulino lwa Bukedde TV.